Drone zange zayongedde okupa information erimu abakyala abazaala mu ddwaliro lye mulago gye mugenda bambi mwegendereze nnyo naddala abasajja nga mutwalayo abakazi bammwe ntegezeddwako nti akabinja ke kamu akakulembera state yakabasawo munnange kalina ebikulabe kakola ku bakyala abazadde nti bw'otwala omukyala mu ddwaliro lye mulago okubutuza oba okuzaala omukyala ono n'alemererwa okuzaala oba bone bakuforcing nti omukyala ono agenda ku kiso kiba kitegeeza balina kye beekengedde kye baagala okutegeera mu nkola eno badira omukyala ne bamuforcinga okumusala naye mu kumusala kuno bamuzikizanga naawe toliiyo omusajja mukulu ebiseera ebisinga baŋŋambye nti omukyala ono agibwamu n'abaana ne bamukomya okuzaala nkiddamu bassebo ne bannyabo abakyazaalira emulago ng'oli mu Sicilian section ebintu bino wammanga bituuka ku bakyala bammwe naye nga temumanyi ntegezeddwako mu ddwaliro lye muyita emulago etakyali kkulu kubanga Janet yali twala famire ye abakyala bonna abatazaala mu ngeri ey'obutonde ey'okusindika omwana oba ne lemera okusindika omwana bakusala ebiseera ebisinga order from above yalagira okendeeza ku nnamba y'abannayuganda ddala abakazi abazaala mu Buganda babajjemu nnabaana nga nnyini nnabaana tamanyi nga nnanyini mukazi tamanye kino kiddiridde abakazi okwokubira emiranga nga oluva muleeba naddala eya Sicilian section batandika okufuna obulumi mu nkizi mu ndira nga tebamanyi ki ekiddako bo ne balowooza nti oba olw'okuba nti bansaze nyinza okuba nina obulumi mu kkubiri erimu bano bamala okuggyako blood samples era bakuggyamu n'ensigoyo emu kati abakyala basinga obungi tebalina nnabaana nga n'ensigo ezimu baazifiirwa dda nkubiriza omulago gutakungula bannayuganda mwenna abasajja n'abakazi mugende mwekebeze before it's too late musajja mukulu oyinza okuwatwala omukazi w'okuzaala mulundi ogwasooka n'abeera successful n'otamukolako kintu kyakusooka naye bw'onoddayo ogwokubiri bagenda mukola ekintu kyekimu bamuggyemu nnabaana kati ggwe musajja mukulu mutandika okuyumba n'omukazi ntakyazaala kumbe oli ku lwazi kw'oyiwa amazzi aga zaabu ng'omukyala takyasobola kuwaka ng'odda kulinga weekejja owujja ekiwojjolo fulayide ku mmande lwakutano lwa mukaaga musajja mukulu nga n'omubiri gukujjamu omugongo gukujjamu enkizi oba obulumi ng'ogwo omukazi abadde ky'ono munda nga takyasobola kufulumya baana kumbe ekisero omuyino kubeera abaana ma neya ne amye bakijja mudda nga gotomanyi kana akakolyo kakolebwa mu ngeri ya kyewuunyo era nga tewali ategeera tebakakola so mwenna abasajja n'abakazi abagenda mu ddwaliro mugakola okuzaalirayo edo information gyana mugitwale nti nkulu bakyala bamwe babajjamu nnabaana nga temumanyi ne bajjamu n'ensigo era nga temumanyi omukyala akanya funa bulumi naye nga takyasobola kuwaka oba kufuna lubuto so nno mukyegendereze nnyo ebikolwa ku bannayuganda mu ddwaliro mulago biri state staged era nga bimanyiddingiddwa bulungi nnyo naddala mwagenda mu Sicilian section nti omukyala ayinzana kubanga anaasobola okusindika omulabuga nti ono omukyala tugende tumusale ate nga togenda kuwakana kubanga tobeerayo mu zaaliro bano balina obuyinza ku kyo so nno mwenna mbategeezezzaako bulungi muwulize bulungi nnyo information eno umanyi mwebuzabuza nnyo nga bafuka banaaba bimala okutukolaga lindako omukyala wange awudde obulumi omukyala wange ogenda okizira oluvannyuma kyala bamuggyamu ensigo ogenda okizira omukyala nabaana tagirina kubanga bano ekintu bakikola nga kikusike nnyo nga temukitegeera.